buno bwe weesaze bwe bayita batya? Mulengera. Masa asatu. Mulengera ndaba ne byolowooza. Masa asatu tubadde tumanyiza za masimu. Kati zino za maaso. Nenga bitambula bitya? Bulungi nnyo. Ogamba otya? Tuli bulungi. 2024 yaggwako n'ayiringita ate nga Semasoja tetumulaba ne twebuuza Semasoja stole ki? Mwali munnoonyeza wakyamu. Ne Semasoja ye gy'ali. Tegeera. Nnyo. Semasoja akola ki? Ayimba ate nga bw'akola n'ebintu ebirala kati ebiseera ebimu asobola okubulirako ku kintu ekimu okitegeera naye ng'abeerawo. Music andimu kati mwejjemu nti anyina muyimba. So ne bwe nkola nti asobola alekera kuyimba okujjako nsobola okukendeezaamu ku mirundi gy'ondaba ebiseera ebimu. Semasoja nga tali mu music aba akola ki? Bingi. Semasoja abeera alima, Semasoja abeera alunda, Semasoja muyiribi munoonyi wa ssente. Nze nyimbira ku peesi yange era kuva dda siri wa waasiwaasi. Nyimba klasiki zokka. Abantu tebannaba kwagala bulungi nnyimba ze nasooka kukola kati ndeeta ate feezi ndala. Okitegeera? Nze music wange gwe nnyimba mba mmanyi wa wajja obbakomya. Kati mukyagenda mbalaba. Nze ndooza copyright abantu tulina okweyongeramu okuba ready for the copyright. Kubanga copyright abantu abamu balowooza nja kuba tuni yange ngende waka nebake bampe ssente omuntu omu eyo. But si bwe kito bwe kikola. Era bisigala bya haso ate copyright eyinza okujja ne affecting abantu bangi nnyo. So abantu balina nze ndowooza abantu babakola disservice okuba nga tebabawa information ku copyright kikyekola. Okitegeera obwannannyini obwenkomeredde kitegeeza ekintu kikyo ebyaddala kikyo. Abantu abamu bakayanira copyright nga ne BTC zaabwe. Okitegeera? So abantu balina nze ndowooza okubeera ready for what is yet to come. Nenga nze nange copyright njagala kubanga to some extent ereetayo ku kasente. Nga tumaliriza gwe nga tetukulaba nga olwana n'olino. Sirina maanyi. Nwanire ki? Ekitiibwa kyo, ennyimba zo, abakuyisaamu amaaso. Muwala nasoma. Nze nina degree. Ekyo ng'okivuddeko ndi taata. Ekyo ng'okivuddeko nina omukazi. Buli lunaku wenzirayo waka bambuuza akaveera kakati ate mulage mabwa. Style up lady.